nga bakulira byokulonda mu kibiina kya NRM tebanatandika kusonsola abagenda okwatira ekibiina bendera okuvuganya ku bifo by'obubaka bwa paalamenti mu disitulikiti ne munisipaali okulonda gye kugenda okuteekebwa bayoza kubasomesa ku bimu ku bisaanyizo bye bateekeddwa okubeera nabyo. Abaana bajaasi ba police force ba prison force nga bakyali bakozi tebakkirizibwa, lazima bakoleyo resignation balyoke bayingire mu kamyufu. Bano enkoko bagikutte mu mwanga zigenza okukolera ssaawa emu ey'okumakya nga batuusedde ku kitebe ky'ekibiina ky'NRM ekya Ddondo. Ebimu ku bye balina okubeera nabyo kuliko densa z'eggwanga, obuyigiriza obwakasibwa ekitongole kya UNEB ku mitendera gyonna wamu n'akakiiko akavunaanyizibwa ku byenjigiriza amatendekero aga waggulu aka National Council of Higher Education n'ebirala. Oyinza okuba nti oli mu na Uganda. Eyokubiri, oba oyagala MP w'abakazi 18 years mwaka 18 ugenda waggulu. Olwaleero abantu 14 be basunsuddwa nga baagala okuvuganya mu kulonda abaka ba paalamenti wamu n'obwa ssente bwa disitulikiti mu disitulikiti okuli Lubanda, Kibaale, Kagadi, Kakumiro ne Omoro. You are newly nominated as a candidate to participate in NRM primaries for flag bearer for position of woman member of parliament for Lubanda district. During the electoral process, you are enjoined to abide by the party rules and regulations and relevant national laws. Congratulations and wish you success. Akulira akakiiko k'ebyokulonda mu NRM Dr. Tango Odoyo abawadde amateeka ge balina okugoberera nga bakuyega abantu okutandika n'olunaku olw'enkya. Tulinayo ba candidates buli district. Tulinayo ba candidates teri and opposed kati. Tulinayo district 5 MPR. Kibaale, Kakumiro, Kagadi, Lubanda ne Omoro. Okulonda kwa kamyufu mweni aremu kwa kubeera onge na kuzo mwezi 15 mwezi guno. Olwo okulonda kwa bonu kwa kubeera onge na kuzo mwezi 2 mwendo mwezi guno. Enara boye. Oye. You. Enara boye. Oye. Windi goye. Oye. Enara boye. Oye. Ebyonga biri bityo ye Peter Sematimbe ekitongole ky'ebigezo gwe kyegaanye tekiraba ku mpapula ze ez'obuyigirize oluvannyuma lwa kkooti okumusuuza ekifo ky'omubaka wa paalamenti owa Busiro South ategeeza nga bw'alina obuyigirize era n'akakasa nti bw'agenda mu maaso n'okukiikirira abamulonze. Nsuubira era ndi very confident ngenda kuwangula mu court of appeal era nsigale mu kifo kyange ekya member of parliament akiikirira Busiro South okumala ekisanja kino kyonna n'ebisanja ebiddako ebiwerako. Ni najanga kiwalata sina jengenda najja okuchapira abantu baffe njamba chapira kyokka alondoola ebyobuyigirize mu kakyoka ebyokulonda nga ye Moses Kanaruchiko alambudde ku byabaka baziwajjibwa mu paalamenti olwewetaba na buyigirize mwategereza nti ensobi ya UNEB kubanga yavunaanyizibwa ku buyigirize bw'omuntu anaavuganya. Kenjigiriza okunoonyereza omuntu oyo yasoma oba teyasoma ne batuddamu bwe bamala otuddamu tuli baddembe okutwala omuntu n'agenda mu resi zakawu. So kati abantu bangi badde ba blaming electoral commission ba blaming offices zaffe balinda. Robin Anantale, Sara Kisakye n'Obedi Lutale bakusakidde eggule lino ku Lwabukedde TV.